Olowooza enteekateeka za Samali zaateekateeka okwetega William zinaamala ne zikwatayo era ddala katubuuze Samali amanyi William oba Samali tamanyi William kuba Samali bw'abadde anyumya ne Joseline amulaze nti Jude yaleese omusajja era nga muka nga mugogofu nga yalungiwa era okwagala n'obutayagala nteekwa okumwetega nteekwa okumutegula naye ddala wetwebuuliza nti okusinziira nga bw'ozze olaba climax okuva ku sizoni eyasooka Samali amanyi William oba Samali ddala tamanyi William nga gwe mulundi ogwasoose okumulabako kuba nze nonna ndirowooza nti engeri Samali gy'ayina zimmisoni nga yatuuka n'okuleeta mwana muwala Dina mu maka ga Joseline abeere ng'ayagala Dagalasi Samali yandiba nga ne William amumanyi naye ng'agezaako okwagala omusajja ono akomeze ddala Joseline amutuse ku kisenge lwaki njogedde nti mbutufu Samali yandibanga ayina bubezi kigendererwa nga William amumanyi tujukire bulungi nnyo mu climax eyasooka Samali mukwano yali muganda wa Mwebe ate nga Mwebe ayina mukyala yali ayina Mirembe eyali mukwano ennyo gwa Joseline ne Keira era nga akimanyi bulungi Samali nti Mirembe ayina mikwano gye era emboozi yonna ey'okwagala William n'ey'okuba nti William ye yabafunira emirimu yonna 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 Samali yali agimanyi era yali agitegeera bulungi kati bw'abanga Samali emboozi eyo yonna yonna yali agiwulira era ng'agitegeera gw'oyinza okulowooza nti obudde buno Samali tamanyi William oba Samali amanyi William ate kambuuze ekyokubiri twawulira bulungi nga Joseline atudde ng'ali mu kunyumiza Samali ng'amugamba nti omwana gwe nnina si wa Dagalasi omwana wa William bw'abanga Joseline yatuula n'anyumiza Samali nti omwana wa William olowooza Samali tasobola kusensinga ne bw'aba tamanyi nnyo William naye omusajja Jude gwe yayanjudde nga bamuyita William Samali tasobola kusensinga n'agamba nti obono ye musajja Joseline gwe yangamba naye n'asalawo n'agamba nti nedda nteekwa okumwetega nteekwa okubeera naye kwagala butayagala waakiri okumwagalako obwagazi ye katubuuze ddala bw'aba nga Samali tamanyi William nga bba wa Joseline ate bw'aba akimanyi nti Jude yayanjudde William nga bbaawe naye n'asalawo okubanga amuwa akanamba akakasimu abeere ng'amwesala olowooza Samali ono si mukwano erudda nagwo mukyamu nti Samali gwe mukwano ogutunuulira munne waagwo ng'ali mu mbeera nnungi nga yali mu mbeera eyeeyagaza ne gwagala gumukomye kuba bw'abanga ddala Jude yamuyise kapate n'ayanjula omusajja ng'alaba nti William naye ali wano anyumiza Joseline nti mu butuufu oli omusajja atagwana Jude oli omusajja agwana ffe era waakiri okumumubbako ne mwagalako emirundi gyange naye nga sisobola kuviiramu awo ddala bwe tuba tutunula Samali ekigendererwa kye kiki njagalombuulire nga okusinziira bw'omulaba ddala ekigendererwa kya Samali kiki Samali ekigendererwa kye kukomya Joseline Samali ekigendererwa kye kwagala ku William nga we yalabye nti William musajja mugogofu musajja mulungi n'agamba nti era lazima mwagalako oba Samali alina kifiiriza mu mutima gwe njagalombuulire naye nze ekyamazima nandiraba nti Samali ono alabika alina kifiiriza mu mutima gwe nti Samali bw'alaba munne oba mukwano gwe ng'afunye omusajja ng'alabika bulungi asobola okumwesala so yali nno nkola yaabwe kuva dda kubanga Joseline alina akantu ke yagambye Samali nti munange ebyo nze sikyabiddamu nze nabivaako sikyabikola ekitegeeza nti omuze gwe baali balina nga munnaabwe bw'afuna omusajja bonna bamwagala kaakati ky'ova olaba nti ate yakola ennugu ng'alaba nti Joseline ebyo byonna bivu
avuddemu ateredde mu bufumbo n'asalawo okuleeta mwana mulenzi mwana muwala dina abere nga baagalana n'eddagalasi naye era kambuuzeewo ekibuuzo osuubira ddagalasi anaayagalana ne dina era ddagalasi akakodyo dina ke yamuteze osuubira akakodyo yakategedde oba ddagalasi akakodyo teyakategedde kuba waliwo ddagalasi okwebuzaabuza naye nga yategedde akakodyo dina ke yabaddeko n'abeera nti mu butuufu teyeebuzaabuziza nga teyategedde bulungi kakodyo dina kaliko naye okusinziira ku nyambala dina gye yabadde ayambadde mu butuufu ng'omanya nti dina ateze kamasu kanaagaana buganyi kola ki kutegululwa era olowooza ddagalasi ebintu bino anaabibuulirako Samali oba agenda kukuuma ekyama kye ng'omusajja kimusigale ku mutima nze okusinziira nno bwe ndaba n'embeera za ddagalasi ndaba nga ddagalasi yandiyatulira yanditandika okukambuwalira oba oli awo mwana muwala mwana muwala ni mwana muwala dina ate nekimuviirako n'okumugoba ewaka kuba enjagala gye tulabamu amazima ddagalasi gy'ayagalamu Joseline nze kubanga ndabanga ayinza okutuuka ku accident ate kambuwala obukambuwazi n'atuuka okufulumya mwana muwala ono dina amaka wakululwo olaba dina olutala anaaluwangula anaalukwata bulungi nga waalutandise nga alukwata mpola mpola yabaffe katubuuze Samali akubide awadde William akasimu era William amuyesezaamu olukomo lw'essimu ng'ayagala basisinkane naye nga tebannaba kusisinkana Samali asituse n'ajja mu maka ga Joseline okukyala era William taludde n'abeera ng'akola ki ng'amulaba William mu kulaba Joseline alabidde ddala omukyala gwe yalabye kapate eyamuwadde akanamba k'essimu era n'afuna okutya n'okwekengera wano wembuuliza bw'abanga William alabye Samali n'atya era neyeekengera William anaagenda mu maaso n'embeera gy'abadde ateeseteese ey'okusisinkana mwana muwala ono Samali oba agenda gisazaamu nga bw'amulabye wa Joseline abite naye ekisookera ddala tumanye nti William mukyala wa musajja w'abakyala ate tatera nnyo okulemererwa akageri ke yeekwese n'atalabika ye n'aba nga yasoose okulaba Samali n'amukengera waamukengedde n'amala okukakasa nti ddala ono ye Samali eyalabise era n'addayo Samali n'atamulaba olowooza nti William taasisinkane Samali ate era naye n'atandika buto okumukwana oba ne William okwekengera Samali alabidde ddala omukyala gw'amanyi oba gwe yalaba oba gwe yalabye ddala olowooza William mu mutima gwasigadde alowooza ki era agenda kusisinkana nani agenda kusisinkana ne Samali anaakola enteekateeka oba ku kino kyalabye tagenda kukkiriza kubeera ng'akola ki nga asisinkana Samali njagala mukwano ogende mu comment section ate obeere ng'okola ki nga oteesa nange kuba ye nga Samali mu butuufu tasobodde kulaba ku William kuba William bw'amukenze William bw'amulingiriza William bw'amulabye n'ategeerera ddala nti mu butuufu ono ateekwa okuba ye Samali William awese buwesi.